Foot Soldier omulala awambiddwa ate nga candidate amanyiddwa nga Mukiibi Dennis ono nga Foot Soldier mu kibiina kya National Unity Platform ate nga candidate era alina wabadde yeesimbye ku kifo ekyobwa kansala Kawempe South era ku kadi y'ekibiina kya National Unity Platform wetwogerera mu kiro ekikeseza olunaku olwaliro kikakasiddwa nti omukulu ono awambiddwa era waliwo chats zenfunye abadde alina bakyatinga nabo ndowooza zino zitambudde oyinza okuba nga ozirabyeko era nzikuleetedde abadde alina bayogera nabo nga tebannaba kubanga bamubuzaawo era bagenza omubuzaawo ng'amaze okuba nga abategeeza. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye avuddeyo n'agenda ku mikutu gye egy'enjawulo n'ateekayo obubaka buno era n'ategeeza eggwanga nti Mukiibi Dennis bamaze okubeera nga bamuwamba wabula atwaliddwa mu kifo ekitannaba kubeera nga kitegeerekeka naye teweerabira. Gwe abadde agoberera olunaku olwajjo nakuwadde amawulire nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alabula mwe ba Foot Soldiers, alabula abakulembeze b'ekibiina kya NUP, alabula ne ba activist nti yagudde mu lukwe essaawa yonna okuwamba kugenda kubeera nga kuddamu. Era essaawa yonna abasajja baateeseteese mbu nga bakulembeddwa akulira ekitongole kya CMI oba Crime Intelligence amanyiddwa nga Damulira Christopher. President yatadde ebintu bino ku mukutu gwe era nange nenzija nembiteekayo nenzija nembibasomera. Kakati ekimu ku byo bitandise okuba nga birabika. Yawambiddwa amanyiddwa nga Dennis Mukiibi abasinga obungi gwe baakubamu ebituli era nje bivuddeko mujjukira bulungi nnyo aba security alert baagezaako kuleeta wano obubaka nga bagamba nti Mukiibi Dennis ne banne bajjeno zoganya mbu baali banyampi era mbu baali bakolera state wetwogerera bonna tiimu eyo yonna kati yamaze okuba nga eggwaawo. Jjukira ono yabadde akulembera kye bayita Freedom Board. Kakati tiimu yonna yaweddewo bonna bali mabega wa mitayimbwa era beegasse kuba Eddie Mutwe ne beegatta kuba Akirewo Kivumbi ne ttiimu y'abalala abasooka okubeera nga baatwalibwa mu ngeri ey'obunkenke ate era mu ngeri etiisa. Bino nno byonna bigenda mu maaso nga Simon Byabakama n'akakiiko ke batunula butunuzi. Ekyabadde emitiyana era mu budde bwe bumu Honorable Zaake Francis Butebi yasimattukidde watono nnyo okubeera nga olwaleero yandibadde emboozi ndala nnyo era ebigambo byandibadde birala wabula ab'ebyokwerinda baamusazeeko raaleye ne bagenda maaso n'okubanga bamubulokinga tear gas omukka ogubalagala wamu n'amasasi live bullets byawuliddwako nga bwogenda okulaba mu katambi nga ne Zaake baabaddewo mission ey'okwagala ogenda maaso n'omukwata era baasoose kumuggalira wakaawe mu kye bayise house arrest era bw'atyo yagenze ne ku mukutu gwe ogwa Facebook n'akiteekayo amu under house arrest. Baamustoppinze okugenda maaso n'okuba campaign n'embeera yonna nga bwe yabadde ngenda kuba nga nkulagako obutambi obutonotono kyokka bino nga bibeerawo mu budde bwe bumu nga ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yabadde agenze jjukira yabadde mu bitundu by'e Kapchorwa ebitundu by'Ekwenyi n'ebitundu sayidi eyo. Kakati olunaku olwajjo poliisi yabadde eri mitiyana ng'egezaako okukola ebikwekwete by'enjawulo ku mubaka Zaake campaign ze kyokka mu budde bwe bumu nga ne president era bamutaddeko embeera era nga bamubulokinze obutatuuka mu kifo bwe yabadde agenda obudde obwo mu budde obwabadde obukyali. Kakati embeera bweti bwe yatambudde obunkenke bwabadde bw'amaanyi nnyo ng'olwaleero His Excellency ayolekera Amudat, Moroto ne Napak byonna ng'eragenda maaso n'okuba nga mbikutegeeza wabula ng'olunaku lwajjo lwabadde lwa bunkenke live bullets amasasi gaawuliddwako omukka ogubalagala gwakubiddwa n'ebigambo ebirala byonna nga obiwulidde era nga bwogenda maaso n'okuba nga obiwulira ogenda kubanga ate otya ensonga nga bwe zitambula. Kakati ate mu ngeri y'emu era mu vidiyo eno kyenkuleetedde kyotataanye kubeera ng'osubwa omusajja Ugandan Asian man oyo gwolaba ku screen yo nawe osobola okukkiriza ayinza okuba nga si munnayuganda ajjudde. Omusajja oyo alabika muyindi wetwogerera agenda kufuuka meeya ow'Amakindye division olw'ensonga mbu ababadde bamuvuganya bonna baalemeddwa okubeera nga batuukiriza akakiiko k'ebyokulonda bye kaagala. Candidate w'ekibiina kya NUP Lusagara Bosco eyali yaweebwa kaadi okubeera meeya oba okuvuganya ku kifo kino ekyobwa meeya Makindye division baamuwanduukuludde n'abalala bonna ababadde mu lwokaano bano nno nga beegasse kwaba bazze bawanduukululwa. Mase Rebecca Nyapaminya mu mujjukira omukyalo yonna mukugamba yali yeesimbyewo Nebbi district ng'omubaka omukyala baamuwanduukulula era bw'obanga obadde ogoberera nzijjukira bulungi nnyo nga nabikuwa. Candidate w'ekibiina kya NUP Nakaseke North naye baamuwanduukulula kati nno bano bonna nga boogatta ku Mathias Walukagga era Simon Byabakama mu bigambo bye yavuddeyo n'ategeeza nti bano abalala bonna okuli owa NUP abaaki baalemererwa okuleeta signatures ezimala n'ebirala ngenda bikunnyonnyola ebyabaviiriddeko okubeera nga badisqualifyinga era njagala okutegeeza gwampuliriza Simon Byabakama bamutadde ku nninga era obunkenke bungi nnyo simanyi kintu kino ngeri gyagenda kuba nga akiwonamu. Ye yagambye bonna tubajjeemu ate ng'abyogera comfortable bonna twabajjeemu twabasazizaamu
wasigala omuntu omu yani Yasino Man yasigadde ne waliwo akimudonya wano nguwe yalina obujulizi bwe kati ngambe bana mateeka omanyi ffe tuli okukola mazima bino byonna byetusomye bino tibyo okukyanga mateeka n'okapanga n'okagira bwoti nadda bibadde biki bwino tutunulidde bwino y'abawagizi abali ku mpapula z'okusunsulwamu kw'abakandidates bano ensala yaffe yonna weesinzidde si kintu kirala tebandibadde bakkirizibwa. Simon yabakamanga nnyonnyola lwaki ba disqualifyinze kakati nonze ne ngendako mu mateeka era ngenda gakusomera wano ngenda kukulaga etteeka oba ebyetaagisa akakiiko k'ebyokulonda ngenda bikusomeramu awo. Simon yabakama byagamba nti byeyasinziddeko era byayimiriddeko okudisqualifyinga candidate w'ekibiina kya NUP amanyiddwa nga Lusagara Bosco eyali yaweebwa kaadi ey'ekibiina ekyo okuvuganya ku kifo kya meeya owa Makindye division. Kakati wetwogerera candidate omulala ow'ekibiina kya NUP amaze okubeera ng'awanduukululwa kyokka nga bino byonna bigenda mu maaso ne munnakawa ewa Joel Ssennyonyi obunkenke bukyali bungi newankubadde ng'ebigambo biyinza okuba nga birala sayidi eyo bino nno byenkuletedde byotasanye kubeera ng'osubwa mu vidiyo eno naddala gwatambula naffe wabula nga sinaba kubanga ngenda wala era nga bulijjo ngenda kusookera ku mulanga gwaffe ogwa fulaga y'eggwanga erya Uganda. Nakugambye eno ye wiiki esembayo gye tulimu neebaza abantuukiridde olunaku olwajjo ne mutuwa fulaga era waliwo omukozi wa fulaga omu yangambye simwatuukiriza mannya yatuwaddeyo fulaga 10 yazituwadde mu mpeke yatugambye nze siina sente ze ngenda kubawa naye ntunda fulaga mujje mbawe fulaga era twazifunye twebaza nnyo omukulu ekikolwa kye wakoze fulaga zaatuuse bulungi nnyo era newe zabadde zirina okulaga zaatuuse njagala kubanga nkwebaza ate neebaza nammwe abakontributinga mu ngeri emu oba endala fulaga z'eggwanga kubanga mumanyi kiki kyezigenda mu maaso n'okubanga zikola yita ku namba ezo 0756081775 Airtel 0776887508 MTN zireeta amannya agali wansi osobola n'okutukubirako n'otuwa ensonga ez'enjawulo ze tuliza okuba nga twogerako ku nsonga ezo eza fulaga n'ebigambo ebirala bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Kakati bye njagala okubeera ng'ate nkuwaako mu mboozi eno gye nkuleetedde olunaku olwaleero wabula nga sinagenda wala nkugambye nkuleetera ebigambo bya Simon Yabakama ogenda biwulira ngenda kukulaga ekyabadde Mityana nga zaake embeera emutabukako ate mu ngeri y'emu Foot Soldier w'ekibiina kya NUP ate nga candidate yawambiddwa bino byonna ogenda maaso n'okuba ng'obimanya wabula nga bulijjo tusooka ne tujjawo akalango kano ne tukulukuta n'ensonga zaffe awatali kintu kyonna kigezaako genda maaso n'okuba nga kitutaaganya kkiriza tujjewo akalango kano kamu then nzije nkuwa ensonga ze nkuleetedde tubeere nga tweyongerayo. Nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambulirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp. Yes, webali kubanga okyaliko webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira atanaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga tutambula ffenna. Kakati ngenda kutandika n'ebigambo ebitali birungi ebya kansala Lord Kansala Kawempe South abadde yeesimbye ku kadi y'ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga Mukiibi Dennis. Ono nno wetwogerera tamanyiddwako mayitire ono yawambiddwa ngeri y'emu gye bazze nga bawambamu ba Foot Soldiers abalala bonna gye bazze bawambangamu abantu b'ekibiina kya National Unity Platform y'engeri y'emu gye bawambyemu kansala oba Lord Kansala aspirant amanyiddwa nga Mukiibi Dennis. Byonna ngenda kubeera ngambe kunnyonnyola ne chat gye yasembyeyo okubeera ng'akola tubeere nga tugiyitaayita mu gy'oyinza okuba nga walabyeko oyinza okuba nga tonnagirabako. Kigambibwa okusinziira ku baalabyeko abasajja b'ebyokwerinda nga babadde bali mixed mulimu ab'amagye mulimu abapoliisi be baalabikidde ku mulyango gwa Mukiibi Dennis. Mujjukira Mukiibi Dennis gw'azaagoberera. Mukiibi Dennis ono y'omu ku ba Foot Soldiers ababadde batambula ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga mu kutambula kuno Mukiibi Dennis abadde akulembera ttiimu emanyiddwa nga ttiimu ya Freedom Border era be baatambuliranga mu drone gye wawulira gye baakubamu ennyo ebituli nga bagamba nti abantu bano mbo bambega era ebigambo byatambula nnyo bw'obanga obadde ogoberera nkakasa nga wabiwulira. Mukiibi Dennis ne banne baatuuka n'okuva ku convoy nga president akoze okulabula nti waliwo faces ezinoonyezebwa
naddala ku ba foot soldiers oba abantu mu ttiimu ya security emukuuma waliwo abamu ku banoonyezebwa feesi ezimanyiddwa era n'abategeeza nti buli muntu yenna nga feesi ye emanyiddwa musooke muwummulemukko. Kati Mukiibi Dennis yali omu ku abo, wabula mu kaseera ako yalina okusoomoozebwa ye ne bajjenozoganya n'abalala abaatambulira mu drone eyalingako ekigambo 442. Kakati bano abasinga obungi bakwatiddwa era bali mabega wa mitayimbwa nga Mukiibi Dennis ono y'omu ku bo. Ekiro ekikesiza olunaku olwaleero waliwo amawulire agafulumye era nga ne president y'omu ku baasoose okugateekayo yagenze ku mukutu gwe n'ategeeza eggwanga engeri gye baawambyemu Mukiibi Dennis. Era yagambye bw'ati, our comrade Mukiibi Dennis, who is the National Unity Platform candidate for Lord Councillor Kawempe South, has been abducted by heavily armed soldiers in Kawempe. Nti munnaffe era mulwanyi munnaffe wano president alipootinga amanyiddwa nga Mukiibi Dennis ate nga candidate waffe ku kadi ekibiina kya NUP yeesimbyewo ku kifo ekya kansala Lord Councillor Kawempe South yawambiddwa abasajja abaabadde abagemedde emigemerawala era nga bali mu drone nga bali mu byambalo by'amagye baamugye Kawempe. Joins a long list of NUP leaders and activists who are being picked up by these criminals as we approach the 2026 elections. N'agamba nti ono yeegasse ku abo abanje ennyo lisiti ennene ennyo nga bwe nzize nga ngikusomera ey'abo abazze baakawambibwa, abamu nga bakulembeze mu kibiina kya NUP, abamu nga bakandidate, abamu nga balwanizi baddembe ba activists bawambiddwa era nga batwaliddwa nga twolekera akalulu ka 2026. Kakati ate ku bano kugatta lisiti y'abali betuzze nga tukuwa bano bo baawambibwa dda. Kakati wuliriza, n'agamba protest vote 2026 can bring an end to this madness. N'agamba nti akalulu ke tugenda mu mwaka 2026 y'emu ku answers eziyinza okuyambako okuggyawo bino oba okuggyawo nonsense ono oba kasasiro ono. President ng'ategeeza ku musajja we amanyiddwa nga Mukiibi Dennis eyagenze maaso n'okubanga awambibwa. Kakati wuliriza, oli ku mukutu gwa Red Zone TV webale kubanga okyagobera bino byagenze okubaawo ng'oledde chat eno emaze okubeera ng'eyitiŋŋana, yabadde emaze okubeera ng'etambula. Chats zino za mirundi ebiri. Wano omuntu omu yabadde ayogera ne Mukiibi Dennis oba yabadde ayina ennamba ya Mukiibi Dennis. Ndowooza Mukiibi be bamu ku bantu baabadde beyayagadde okusookerako okutegeeza nga zabadde ssaawa 3 n'eddakiika 52 ez'ekiro. Mukiibi Dennis n'agenda ku WhatsApp ye n'ateekayo obubaka nga ziri ssaawa 3 n'eddakiika 52. N'agamba sister soldiers are at my door. Ayina bwe yabadde ayogera naye, they are knocking, I'm gone. N'agamba nti mwannyinaze abasirikale mbalaba ku mulyango gwange bali mu kukonkona era essaawa yonna kirabika bagenda kuntwala. Ono nno yabadde abyogera ng'ayina gwa communicatinga naye ku mukutu gwa WhatsApp. N'amugamba sister, abasajja bali ku mulyango gwange bagezaako konkona. Kakati ono yagezezaako mukubira, ndaba wano voice call no answer. Zabadde ssaawa 3 n'eddakiika 53 agezaako mukubira boogerezeganye. N'amugamba I can't talk on phone, sisobola kwogera. Ono n'amubuuza are you able to record a video? Who is there with you? Nti osobola okukwata akatambi yaani gw'oli naye awo. Mukiibi n'amutegeeza siina gwe ndi naye ate siina wensobola kulikodingira katambi. Amugamba bagamba ki era bakonkona boogera ki? Ono n'amugamba baagala kuntwala era kye kigambo kye boogera. Bwe amugamba lindako okuggulawo, wabula Mukiibi n'amutegeeza nti baneiba bategedde era bazuukuse ne bajja ne balaba ekigenda mu maaso. Era baneiba balabika bategedde ekigenda okubaawo oba osanga banagezaako okubeera nga bantaasa. Mukiibi Dennis ng'agezaako okulipotinga ng'abasajja tebannaba kubanga bamutwala. Era ku ssimu y'emu Mukiibi Dennis n'awulirwa ng'era ayina ebigambo ebirala byagezaako okwogera n'omuntu era omulala ku mukutu gwe gumu ogwa WhatsApp era ng'agezaako okwerwanako n'okulikodinga oba okuteekawo embeera eraga nti bannange mubeere solid nnyo ate mukimanye. Jjukira nakugambye bino byatandise eggulo nga president alabula. Kati ku ssaawa 4 n'eddakiika 9 n'abaako omulala gwategeezera ebigambo bye bimu. Bazze kumpamba, bali mu kumenya luggi lwange, bazze kumpamba. Ono n'amugamba singa mba ntwaliddwa you have to complete with all LC3 councillors to keep
my vote nti olina okuuma okuyambako bakansala be LC3 bonna banyambeko bakuuma akalulu kange era n'amugamba bye connect with my wife n'amuwa ennamba ya Sharuwa mukyala wa Mukiibi n'amugamba oba oyagala okuyambako kyokola kyonna oba okubaako bootegeeza kwatagana ne mukyala wange ennamba yiiyo ennamba n'agimuteerawo kakati nno bwe bunkenke bw'owulira ne bwetwogere olunaku olwaleero Mukiibi yono golaba ali mu Bereti omusajja omuwanvu oyo Mukiibi Dennis y'omu ku ttiimu ya security ebadde etambula ne president ebbanga lyonna era nga badde atambula kumpi mu campaign naddala gye zaatandikira Mukiibi Dennis ono bambi y'omu ku bantu abadde batambula ne president era babadde batambulira mu mmotoka emanyiddwa nga 442 kakati wetwogerera bamaze okubeera nga bamubuzaawo ono yeegasse ku balala jukira gye buvuddeko tubadde werennemba n'ensonga zino mu kkooti ttiimu ya security eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kumpi ttiimu yonna eringa ewambiddwa okuva ku ttiimu y'aba Eddie Mutwe Akirewo Kivumbi General Gaddafi n'abalala bonna nga bw'obamanyi bonna bali mabega wa mitayimbwa Bobby Giant Bobby Yanga baatwalibwa edda kati ku bano batandise okugattako General Zoganya yatwalibwa mu ttiimu y'abano yennyini General Zoganya mwe yaggyibwa n'agenda maaso n'okuba nga atwalibwa kakati ne wetwogerera Mukiibi Dennis naye amaze okuba nga abuzibwawo era bamututte mu bifo ebitannaba kuba nga bitegeerekeka President n'avaayo n'ategeeza bannayuganda era n'agatta ku bubaka bwe bwe yategeezza olunaku olwajjo nange bwe nabawadde yawadde precaution measures n'abategeeza nti bannange mwebeereremu essaawa yonna abasajja batandise ebikwekweto ebyokwagala okuwamba ebyokwagala okubuzaawo okusiba n'okukola ebikolobero ebifaanana bwe bityo kyokka nga Simon Byabakama n'akakiiko ke bagenda mu maaso n'okubeera nga balaba kyokka bino byagenze okubaawo nga twakava mu nsasagge ey'okwagala okumubulookinga kye yabadde agenze maaso n'okuba nga ate akuba kampeyini olunaku olwajjo President yabadde mu bitundu bino wammanga yabadde yasookedde Kapchorwa n'agenda ekwenyi ng'alina omumalira ebukwo wabula districts zino 3 yabadde alina okuzitambula ng'alina essaawa z'alina okutambulira era nga bumanyi programu webeera enteeketeeke ab'ebyokwerinda baataayiza kumpi buli kkubo we yabadde ateekeddwa okuba ng'ayita omukka ogubalagala gwalabiddwako nga gukubwa amasasi live bullets nabyo byakubiddwa era ne bamubulookinga nga kaweefube wakubaako budde bwe bamwonoonera kakati olunaku olwaleero agenda Amudat Moroto ne Napaaka teri amanyi bigenda kutambula bitya wabula gwampuliriza ensonga tugenda kubeerawo wano tugenda kubeera nga tuzikutuusaako naddala gwatambula naffe olunaku olw'enkya lwa 3 lujja kuba lwa kuwummula kakati olwaleero Amudat Moroto ne Napaaka onaawulira byonna tugenda kubeerawo wano nga tubikutuusaako engeri gye bamubulookinze y'engeri y'emu gye babulookinzezzaake ate mu budde bwe bumu akakiiko k'ebyokulonda ne Simon Byabakama nga tewali yategedde ekigendererwa kyabwe era lwaki bali silent nnyo ku bintu nga bino ensasagge yabadde emitiyana kigambibwa okuba nti ab'ebyokwerinda babadde babulookinga Honorable Zaake Francis Butebi aleme kutuuka wagenda kuba laale yabadde alina laale jukira tuli mu kalulu bamubulookinze mu budde bwe bumu ng'ate ne President bamubulookinze Zaake yabadde atambula n'omukyala amanyiddwa nga Prose Mukisa Proscovia na Bossa Proscovia Mukisa eyaweebwa kadi y'ekibiina kya NUP ku kifo ky'omubaka agenda okukiikirira Mityana District addire omukyala amanyiddwa nga Joyce Baagala eyaggyibwako kadi ya NUP kakati poliisi yabasanze batambula ne babulookinga era Zaake bw'atyo n'akwatibwa oluvannyuma lw'okukwatibwa baamuvuze ne bamutwala ewuwe ne bamuggalirayo ne bayitoolola ekikomera kye nga tebamukkiriza kubeera ng'afuluma wabula bino byonna byagenze okubaawo waasoose kubeerawo nsasagge ey'amaanyi ennyo era tear gas emiggo byonna byalabiddwako Era mtoduka bera wamu Maka mutu
Mtepo. Ombaka huyo. Neda. Kubirina. Kubirina. Obunkenke bwe butyo byabadde Emitiyana nga Zaake Francis Butebe abasajja bamubulookinga baakubye ttiya gaasi omukka ogubalagala abamu baabayisizaamu ne kumpi ne Zaake yennyini baasoose ne bamukwata ne bamuvuga era twalabye ku live eyo ababaddeko ndoza mwagirabye abasajja ne bamuvuga ne bamutwala direct paka mu makaage ne bamutweka eyo ne bamuggalirawo ekikomera ne bakyetooloola nga tebakkiriza afulume ate tebakkiriza muntu yenna avudde bweru kubeera ng'ayingira kakati bwe bityo byabadde Honorable Zaake Francis Butebi abasajja baamutaddeko ebira naye nga jjukira ono naye candidate ali nominated okuvuganya ku kifo kya Mityana municipality kubanga era ye mubaka akiikirira ekifo ekyo kakati ebyo byonna byadde bitambula Zaake Francis Butebi ensonga tezaategerekesa akakiiko k'ebyokulonda ebibuuzo bingi nnyo Simon Byabakama tannaba kuvaayo oba ye n'abamu ku bakungu mu kakiiko kakulembera tewali yavuddeyo kubaako kyayogera ku ebyo ebyagenze mu maaso kyokka ng'ate bikyagenda maaso n'okubanga byapeninga era ebibuuzo bingi nnyo ebyaddidde omukulu amanyiddwa nga Simon Byabakama we twogerera alina okuvaayo annyonnyole ku nsonga ezo lwaki zigenda maaso n'okwapeninga bino nno byabaddewo mu budde bwe bumu ng'ate ne pulezidenti bamubulookinga kyokka ate nga mu lunaku lwe lumu meeting n'obufoofofu nga bwe babutuula okulaba butya baba disqualifyinga bakandidate b'ekibiina kya National Unity Platform abalala era nga wano wengenda okutwalira ku bigambo bya Simon Byabakama ku nsonga ya Makindye division. Makindye we twogerera twandiraba ku musajja oyo alinga omuyindi era alimu omusaayi omuyindiyindi ng'afuuse meya owa division eye Makindye oluvannyuma lw'okudisqualifyinga candidate w'ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga John Bosco Lusagara. Baabajjeemu bonna ne be baabadde nabo ne bagamba nti bagenda kulekamu oyo yekka abeere ng'avuganya abeere ng'ayitawo unopposed. Era bino byonna twasoose kulaba post eya president gye yataddeyo yagambye as we had said repeatedly whatever Museveni and Byabakama are looking for they will definitely get. Nti Museveni ne Byabakama we n'akakiiko k'ebyokulonda kyonna ekigendererwa kyabwe kye balina bajja kukifuna kubanga jjukira bakandidate b'ekibiina kya NP abakabeera disqualified ngenda kukusomerako abamu ku abo ogenda kutya kati wano ng'agamba bano balina mission oba balina ekigendererwa ekitannaba kubeera nga kitegeerekeka wabula ye ng'akugamba baba nga ddala bakiina kye baagala era bajja kukifuna kubanga oluusi tujja kwesanga tetulina kyakubakolera bajja kufuna ekyo kyennyini kye baagala. We have just learned that Byabakama has yet again denominated our candidate for mayor Makindye division Lusagara Bosco as well as other 11 candidates for the same position, effectively leaving the NRM candidate unopposed. Titugudde mu mawulire era tugudde mu lukwe nga Simon Byabakama n'akakiiko ke bamaze okudisqualifyinga candidate w'ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga Lusagara John Bosco mu kalulu oba mu race oba mu lwokaano olw'okubeera meya wa division y'e Makindye. Kakati nti ye sigwe bajjeemu yekka era ke katambi kali kenkuwadde nga Byabakama annyonnyola bamugjeemu n'abalala 11 bonna babadde bavuganya mu kifo ekyo era bonna babajjeemu nga Byabakama awa ensonga emu abamu ngenda kuwa ensonga zaawadde. N'agamba nti bino byonna babikoze ne bamakinga sure nti candidate wa NRM asigala yekka nga tavuganyiziddwa. Each day gives us more reason to fight on until Uganda is free. Nti buli lunaku olukya lutuwa ensonga ez'okulwana ennyo n'okulaba nga Uganda efuuka ya mirembe gye bujjako. All this nonsense can come to an end if we all do what we must do to free our country from Museveni and his criminal enterprise. Nti ono kasasiro yenna
asobola okutuuka ku nkomerera n'ebiggwa ebyo byonna singa fenna buli omu akola kyateekeddwa okuba nga akola ne tugoba General Yoweri Kaguta Museveni ne ttiimu ye n'abasajja be ne sisitimu ye ne tuba nga tusigala mu Uganda eyeeyagaza. Candidate ow'ekibiina kya National Unity Platform eyaggiddwamu ye Lusagara John Bosco. Kakati nga sinnakuwa balala era nga sinnakuwa nsonga ki lwaki baabaggyemu nga sinnakusomera kuba ngenda kubikusomera ogenda kutya. Simon Byabakama ayina bye yayogedde wano mu katambi byenjagala owulire. Era nga buli candidate wa NUP gwe bawanduukuludde babadde boogera ebigambo ebyagala okufaanana bino. Tebandibadde bakkirizibwa okwesimbawo okusunsulwamu lwa nsonga nti empapula zaabwe zaali zibulako oba zaali zibulamu okwesimbawo kwabwe tekwagondera mateeka. Naddala ensonga yali emu okutwalira wamu nti ba candidates abasinga obungi tebaweza enamba y'abawagizi ng'amateeka bwe gagamba. Amateeka gagamba nga bw'onga oyagala kwesimbawo mu kifo kyo wa division mayor oba yes mayor wa chairman olina okubeera n'abawagizi 20 mu buli kifo kironderwamu kituyita electoral area. Makindye division walimu electoral areas oba ebifo bironderwamu 25. Kati buli candidate yali yeetaagibwa okuleeta abawagizi 20 buli kifo, kitegeeza abawagizi 15. Naye nga bwe tusomye akakiiko k'ebyokulonda bye kaazuula bwe twatunulira mu mpapula za buli omu yeesimbawo n'asunsulwamu ab'emugulunyizibwako, waliwo abataabuza obungi bw'abantu abo abasinga obungi tebaabuweza. Yaleetangayo bitundutundu wano bitundutundu wali nga tebawera. Ekyokubiri, n'amanya abamu ge baaleeta tegaaliko emikono gy'abawagizi. Ate etteeka ligamba nti omuwagizi alina okuteekako erinnya lye, ateekako enamba y'obulonzi bwa voter number, omulimu gwakola, ekyalo oba ekitundu kyabeeramu, n'omukono oba signature. Kakati bw'obanga towezezza obungi bw'abantu abo, bw'obanga tebataddeeko omukono, kitegeeza nti tiwaweza abantu abisaanyizo ng'akawayiro ako k'amateeka bwe kagamba. So okusinziira wamu bonna basazibwamu kisinzidde ku ekyo ensonga eyo ebadde enkulu. Ekirala, abalala baaleetanga abawagizi nga ate nga baawagira na candidate omulala. Kakati candidate eyasooka okusunsulwamu okubeera nominated ng'ennaku 8, okay, omwezi gw'omwenda, n'ateekako amannya g'abawagizi. Kakati gwe nodde enkeera ennaku 9 nga ku lisiti yo kuliko amannya agaali ku lisiti ya candidate eyasunsulwamu ku nnaku 8, kiba kitegeeza nti bano tebakkirizibwa okuwagira kubanga olwedde baawagidde oli candidate yasunsulwa ennaku 8 oba yabeera nominated ennaku 8. Kati awo abasinga obungi gakakiiko era kitutwalidde obudde oba kaseera nga twekenenya nnyo empapula za buli candidate yenna gwebeemulugunyako, tulabe ddala kituufu kiki kyaliwo. Abawagizi abalala ekikyettuzudde nga tubadde tusoma nti waliwo abaateekamu amannya g'abawagizi ate nga batali balonzi mu kitundu ekyo, mu electoral area eyo. Mateeka gagamba nti omuwagizi alina okubeera mulonzi mu kitundu ekyo, that electoral area, oba lukuli A oba lukuli B. Tojja kuleeta omuwagizi oba omulonzi wa Nsambya Railways Ward nga oleeta abawagizi ng'olina lisiti abakuwagira mu Nsambya Railways Ward, n'oteekamu erinnya ery'omulonzi ali enamuwongo. Nedda, omenya amateeka. Mateeka gagamba nti abawagizi tebalina kubeera balonzi bulonzi, naye balina okubeera abalonzi mu kifo ekyo oba omuluko ogwo oba electoral area eyo. Naye kino tusanga okusinziira bye tuzudde bwe twatunulira mu mpapula ezibaawaayo ziriko amannya g'abawagizi nti bonna teri yatuukiriza ekisaanyizo oba akawayiro ako ka 123
katundu 9 aka eteeka erifuga gavumenti z'ebitundu oba local government act. Kati tumaliriza mu malirira byonna bonna twabajjeemu twabasazizaamu ne wasigalawo omuntu omu yani Yasin Omar yasigadde ne waliwo akeemudonya wano nguwe yalina obujulizi bwe kati ngambe banamateeka omanyi ffe tuli okukola mazima bino byonna byetusomye bino tibyo okukyanga amateeka n'okapanga n'okagira bwoti nadda bibadde biki bwino tutunulidde bwino y'abawagizi abali ku mpapula z'okusunsulwamu kw'abakandidates bano ensala yaffe yonna weesinzidde si kintu kirala mwebale nnyo mubalire ddala. Ebigambo bya Simon byabakama byayogedde oluvannyuma lw'ekyo ekikolobero nga kimaze okuba nga kibaawo. Kakati omusajja ono mu bufunze yafuuse dda mmeeya alinze kulayizibwa yafuuse dda mmeeya ow'Amakindye division. Mu bigambo Simon byabakama byagezezaako okutegeeza ezimu ku nsonga z'awadde lwaki ba disqualifying abantu b'ekibiina kya National Unity Platform. Ensonga z'awadde ze zimu ku ezo zezizenga nkusomera wabula nga sina kutwala eyo njagala okutegeeza nti ono si yasoose. Omukyalo oyo gw'olaba oyo yali yeesimbyewo bamuyita Abedi Chani Mase Rebecca Nyapaminya. Akakiiko k'ebyokulonda kamulangirira nullified era ne kamudisqualifying ku kifo ky'okubeera omubaka akikira ne Bid District ng'omubaka omukyala yali yeesimbyewo era nga kigambibwa nti yali mission yakuleka candidate wa NRM asigale ng'ali unopposed. Era amawulire ago gaafuluma bannakibiina kya National Unity Platform ne babeera tebabitegeera wayita akabanga katono mu Desemba ng'atandika Mathias Walukagga ne bamudisqualifying ekifo kya Busiro East MP era ne baagala abeere ng'ava mu kalulu nga ku nsonga y'ono baateekawo ensonga nti yali ebyobuyigirize bye byali tebituusa nnyina mutingirizo twazikunnyonnyola naye ate ono omukyala oyo gw'olabaawo ku screen yo yewe baali bamudisqualifying baagamba nti teyaweza signatures ez'abantu abamusemba oba abaali bamweyimirira okufuuka omubaka wa parliament. Jukira bwoba ebyo ngenda bikunnyonnyola omuntu yenna yeetaaga abantu abamuyimirira. Kakati candidate oyo gw'olaba ono era naye yawanduukululwa akakiiko k'ebyokulonda Simon byabakama badisqualifying Geoffrey ono bamuyita Geoffrey Kayanja ye candidate w'ekibiina kya NUP eyali aweereddwa kaadi ku kifo kya Nakaseke North mu bitundu by'e Nakaseke. Ono naye akakiiko k'ebyokulonda kamuwanduukulula bwe mbaseerabidde zaali ng'ennaku z'omwezi 2 mwezi gwa January guno gwennyini omwaka gye buvuddeko baamuwanduukulula naye ne bamujja mu lwokaano. Kakati we wali president wagambidde nti bano n'ekigendererwa kyabwe kijja kubeera nga kimanyika era essaawa yonna bano kye baagala bajja kubeera nga bakifuna. Kakati nga baakamala okudisqualifying oyo ate mu bbanga ttono nnyo badisqualifyinze owa NUP omulala amanyiddwa nga Lusagara John Bosco ammeeya w'Amakindye era nkugambye omusajja ono alinga omuyindi essaawa yonna yandifuuka mmeeya ow'Amakindye kati ng'alinze kulayizibwa kubanga banne bonna bamaze okubeera nga baba disqualifying. Ku bigambo bya Simon byabakama kwe njagadde okwongereza okukola okunoonyereza era nga ffe womanyi wano ku mukutu gwa Red Zone TV tugenze ku official website ey'akakiiko k'ebyokulonda ne tubaako information gye tusangayo mu kye bayise nomination guidelines LG ng'eno baaja updating era ne bagiteekayo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa 6 omwaka 2025 nga bagamba nti local government council elections 2025 guidelines for nominations of candidates 10 laws applicable amateeka agagobererwa n'ebigambo ebirala byonna. Kakati wano nyinza obutakusomerawo wonna wabafuga amateeka agafuga ebyo byonna definitions bino byonna nyinza obutabikusomera tebirina nnyo nsonga. Qualifications for district or city chairpersons wano siwe twetaaga njagala kuba nga mbikuwa obeere nga obitegeera bulungi nnyo. Qualifications of sub-county town council division and municipality stroke division city chairpersons. Kakati wano ndowooza bammeeya we bajjiramu ebimu ku ebyo ebyetaagisa. Kakati wuliriza mu bimu ku byetaagisa Simon byabakama n'akakiiko bye bagamba nti bano abasinga obungi tebabituukirizza nga bagamba a person shall not qualify for election as chairperson of a municipality, city division, town municipal division or sub-county unless that person is a citizen of Uganda. Ayina okubeera nga citizen mu ggwanga erya Uganda, ayina okubeera nga mutuuze ajjudde. Kakati ate tulaba waliwo omu abuusibwa okubeera omutuuze ajjudde kyokka ate ye balala babawanduukuluddemu
ebirala onaawulira. Wulira mu kiwandiiko kino era kino nga nkijje ku official website ey'ekitongole kyennyini oba akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda. Is a citizen of Uganda alina okuba nga mutuuze, is ordinarily resident in the municipality, town division, town municipal division or sub-county. Alina okuba nga mu ekyo ekitundu mwawangaalira mwabadde abeera. Bino nno byawukanamu n'omubaka wa paalamenti, kubanga omubaka wa paalamenti ate yakkirizibwa okwesimba mu kifo kyonna ne waba si gy'abeera. A registered voter ateekwa okuba nga mulonzi ali registered as submitted to the returning officer all before the nomination day. The nomination paper is signed by 2 persons nominating him or her as a candidate. Nti ebimu ku byalina okuwaayo kakati Simon Byabakama manno wano waagambira nti abakulu bano be badisqualifyinze abamu ku bano kino nno kiringa kyakwekwasa bwekwasa, naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti bino byayogerwa gye buvuddeko nti abakulu bano badisqualifyingiddwa olw'okuba obaolyawo bye bino bimu ku byabalemeddwa okubeera nga batuukiriza ebyetaagibwa akakiiko k'ebyokulonda. Nti era mu ebyo abamu balemereddwa okutuukiriza ebyetaagisa bino. Omuntu olina okuleeta abantu signatures z'abantu, olina okusubmittinga forms nga kuliko signatures z'abantu 2 abakunominatinga nga candidate. Kakati ate ensonga ensinga obukulu wano owulirizaawo ati nti olina okuattachinga, you have to attach nomination paper. On the nomination paper, a list of names of 20 registered voters from each electoral area, and each of the 20 registered voters shall have appended that list his or her name, signature, physical address, and a voter number or national ID number, NINI number, or application ID number, as the case may be. Omuntu okusemba oba okweyimirira banaba beetaagisa okujja okwesibawo ku bwa division mayor, kati nga olaba Makindye division. Abantu abajja okweyimirira John Bosco Lusagara n'abalala mbu baali balina okubeera abantu 20 ku buli polling station. Si mu division yonna, wabula ku buli polling station yali alina okusabumitinga abantu 20 nga be bamweyimiridde. Abantu 20 abo mu bimu ku bye balina okuwaayo, balina okubanga balonzi kweyo polling station nga kwe balondera era nga waliwo n'obujulizi obulaga olw'ensonga akakiiko k'ebyokulonda mbu returning officers yolina okusubmittinga empapula zino balina okukebera nga kuliko signature nga ye, kuliko amannya ge mu bujjuvu, nga kuliko physical address nti wabeera era mulonzi wa kitundu ekyo, nga kuliko voter number ne national ID number oba NINI number oba application ID. Kyonna kyabasazeewo okukozesa, bw'aba akozeseza national ID alina okuteekako NINI number nebeerako era okwongera okukakasa n'okukonfaminga nti omuntu akweyimiridde oba akusembye okubeera nga weesimbawo ateekwa okuba nga alondera mu kifo ekyo. A person shall not subscribe to more than one nomination paper, and no person shall give his or her support to more than one candidate for the same office. Nti omuntu ateekwa okweyimirira omuntu omu oba okusayiningira ku candidate omu ateekeddwa kuwa signature ye oba kusupportinga candidate asukkamu omu. Kati wano Simon Byabakama wakugambidde nti bano balemereddwa okuleeta empapula zaabwe oba okuleeta ebyesaanyizo akakiiko k'ebyokulonda bye keetaaga. Kakati mbu omukulu ono alinga omuyindi mbu yeyekka eyasobola okutuukiriza requirements akakiiko k'ebyokulonda ze kaali keetaaga. Kakati tulya Simon Byabakama waategeeza agamba nti omukulu ono gw'olaba nti ye yakwata empapula ze ng'ennaku z'omwezi oba nti nga 8 n'asabumitinga nga signature zonna zituukirizza. Kakati bali abasigadde bonna ne baleeta empapula zaabwe nga enkeera oba nga wayiseewo ennaku. Kyono ye yabasooka nti era mu kubasooka mugamu ku mannya agaaleetebwa oluvannyuma gaali already gamaze okusayiningira Yasin Omari. Ono gw'olaba ku screen yo bamuyita Yasin Omari, sebo yagenda okubeera meya wa Makindye division. Nti kati abalala bagenda okusubmitting empapula zaabwe ng'ono yamaze dda, nti era abamu ku bo ku mpapula zaabwe ezaali zisayiningiddwako ababeyimiridde bwezimu zaalimu signature ezimu nga zasayiningidde dda omusajja ono. Kakati ate nti abalala
bo baleeta empapula ng'abamu bataddeko ebintu ebitatuukiridde. Oli ataddeko erinnya limu, ataddeko nini namba olusi si ntuufu, ebimu nga birimu errors mbu eziwalirizza akakiiko k'ebyokulonda okugenda maaso n'okuba nga bawanduukulula aba candidates abawererako ddala. Kakati nga n'owe ekibiina kya NUP amanyiddwa nga John Bosco Lusagara bw'atyo mu luno olwokaano mwagendedde era we twogerera ekibiina kya National Unity Platform ekirina candidate ku kifo ekya meeya owa Makindye Division, era ng'omukulu oyo yandibanga essaawa yonna agenda kufuuka meeya kubanga agenda kubanga alayizibwa essaawa yonna aba alinze kulayira okusinzira ku mateeka ng'ensonga bwe zirina okuba nga zitambula. Ekibiina ekya National Unity Platform ne kivaayo ne kikomplaininga ku nsonga eno naye nga byo bwe bityo Simon Byabakama n'akakiiko ke bwe batyo bwe babikoze. Kakati nyongera okujjukiza gwampuliriza wano weeyongerera okubaamu n'amaanyi agagamba nti kati bwe biba bwe bityo nenze bino mbirabira mu gundi ndala nakatigore mwendabira ekintu kino. Jjukira nze nali omu kuva mu ntandikwa, nali omu ku bantu abatakkiririza nnyo mu bintu byakugamba nti tugenda protest vote eno process ey'okugoberera amateeka ey'okugoberera buli process olumu oyinza obutabeera fair. Gye bakoma okudisqualifyinga abantu ndi responsible ku ndowooza yange. Gye bakoma okudisqualifyinga abantu abamu kaba ba disqualifying si mu bubi banyiige beegatte ku bannayuganda bakole ekituufu. Singa system enaakyuka buli kimu ne kikyuka, oba oli awo ku nkomerero ojja kusanga nga buli awaali emivuyo akalulu kaliddibwamu, oba ensonga liziddamu kubeera nga zitambula, oba ebintu biritambula bitya nga bwogenda maaso n'okukopa ennamba eyo 0756089795 eya Airtel neya MTN eri 0776987508 n'oba ng'otutuukirira, oba oyina fulaaga n'ojja n'ozituwa, oba oyagala ku contributinga n'ojja ng'oyita ku nnamba ezo, ensonga ne ziba nga zitambula bwe tutyo bwe tugenda okuba nga tutambula. Neebaza abaze ne mugula fulaaga mu ngeri emu b'endala ate kye mukoze ky'amaanyi nnyo. N'abakyagenda maaso n'okuba nga mutwegattako fulaaga zaatutuuseeko abaazituwadde era tugenda maaso n'okuba nga tuzidistributinga, n'abaazitutte gye mwazitutte mwebala omulimu gwe mwakoze. Ensonga bwetyo bwegenda okutambulira ddala. Tukyagenda maaso n'okuba nga tukuŋŋaanya ensonga za fulaaga era eno ye wiiki egenda maaso n'okuba nga esembayo okulaba nga tukuŋŋaanya fulaaga kubanga tugenda kuba tuyingidde akalulu essaawa yonna. Ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi gwa January 2026 lwe tugenda okuba nga tulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu nga pulezidenti w'eggwanga erya Uganda. So kakati wasigaddeyo ennaku ziringa 9 zokka era z'ennaku ze tusigazza wiiki eno yokka okulaba nga tugenda maaso n'okukuŋŋaanya fulaaga. So kakati gwatanaba kubanga ocontributinga wano wenjagala osinzire nga mmaliriza ngenda kukusomeramu wano ku listi y'aba National Unity Platform abaakadisqualifyingibwa okutandika ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa September abakamala okunominatinga ba candidates ab'enjawulo omwaka ogwedde 2025. Ba candidates ab'ekibiina kya National Unity Platform okusinga babadde disqualified era abamu ku abo benjagala okusomerako. Mathias Walukagga bamudisqualifyinga nga bagamba nti ebyobuyigirize bye oba amakiwa entry gye yakozesa yali expired, yali tasaanidde kubeera nga abeera mu lwokaano. Bamudisqualifyinga December 2025. Geoffrey Kayanja gwe nkugambye wa Nakaseke North bamudisqualifyinga December oyo nga gwako era nga mawulire gatutukako wano mu January ono ennaku z'omwezi nga 2 abagamba nti yalemererwa okutuusa minimum of 10 valid endorsing signatures. Yalemererwa okuweza signatures abantu 10 abali beetaagisa. Abawolo gwe bayita Reste Kyalimpa Sara ono wayisingiro mu mujjukira isingiro woman MP abamudisqualifyinga mu December 2025 mbo baakizuula ng'ono omu ku bantu abamusupportinga era abamunominatinga mbo ate baali basayininze ne ku foomu ez'abalala. Waliwo Sharifu Ntanda era naye yali yeesimbyewo Isingiro North bamudisqualifyinga mu December 2025 ng'abantu babiri ba seconders babiri badinayinga mbu beegaana mbu bo tebaasayiningako ku mpapula ze newankubadde nga ate signature zaabwe zaaliko. Christopher Ategeka ono yali yeesimbyewo ku Buyanja County bamudisqualifyinga ku bigambibwa okuba nti naye signatures tezagenda maaso nakubanga ziwera. Abedi Chan ne B woman MP gwe nkugambye naye bamudisqualifyinga n'abalala nga kwogattana bano abagambibwa okuba nti baaweebwa buweebwa kasente ne balangira nti ba withdrawings. Kuliko Peter Mpaka owa Mbalala City North ne Proscovia Bakazi owa Rwemi Gia Ward side z'ebiharwe oyo naye yava mu lwokaano
kigambibwa okuba obanga kiroozebwa kyalabika yaweebwa buweebwa kasente newankubadde nga ye aliko ebigambo byagenda maaso n'okwogera ng'alinga alaga nti kibiina tekyamufaako n'ebigambo ebirala nga bw'ozze ng'obiwulira. Kakati njagala kubanga mmaliriza naye nga mpitaayitako mu bubaka bwammwe abajja mu comment section ne muteekawo bubaka mwebale nnyo. Ono bamuyise Nobert Munguki webale kubanga okola obubaka bwo bwatuuse n'agamba webale kubanga oweereza naye webale kubanga ogoberera. Nkerettanyi Joel webale kubanga kwoli. Mama Kevin n'agamba Redson webale kubanga oweereza amawulire buli lunaku naye webale kubanga obeerako ensonga etuuka bulungi nnyo. Webale tuweereza Commonwealth Republic. I'm going to buy some flags. Nakayima Teddy yagambye I'm going to buy some flags for God and my country. Tulinze fulaga zo mukama akusobozese. Ono bamuyise Joseph Fati Joseph Davis Wabusamawuga Sise Kivumbi bale kubanga koli message yatuse bulungi nnyo. Ono bamuyise Namugosa Christine nawe bale kubanga koli message yatuse message dry stew message yatuse message Juliet Muyama message yatuse agambye alimbaale Ampire Shanita n'agamba amina nawe bale kubanga ogoberera ku mukutu kwoli message yatuse. Bamuyise Nuru Taibu message yatuse. Luisa Wambi message yatuse. Kasenge Isaac message yatuse. Kalanzi Godfrey message yatuse. Naluima Christine message yatuse. Nakayima Teddy obubaka bwatuuse. Webale kubanga ogoberera ate ensonga zikyagenda ddala maaso. Banange video mugiwe ekiggalo gy'oko mugirayikinga yekomo okubeera ng'etambula kanzije tubeere nga tuwuliziganya ate mu updates ezigenda okubanga ziddako kubanga zikyaliwo ate tukyazikuwa. Obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.